Omulavi wa fomulunji wamuna mwabatu gobera kumikutu jafe jenja ulo nate zo mweleza wa magalariksi nko miewo nga ulale ero ndino mgenyi ero msajja nga mkozi munafe nga agena tunyo nyola kwewe vya suvira kumupira kwa Masaza guno kutuse kuluza nyola kamari hizo nga yaliko mzanyi Masaza genja ulo akuye faine zuwera wadengo mkisate kwa likusaidie na ingo ulale agenda kuba atunyo nyola kwewe vichibi ya suvira wade nga Masaza ganeno gonaga tuse kufaino againa kaka kwati so tusaba tuangira kumanyago amanya nendobozi Mutumba Adadi simi enyo nangu kumchaza kwa Mr. President na fewe wale kukiriza kwa angoli wano Mr. Mutumba Adadi tuchimanyi bulungi nti mumwaka gwa 2018 waliko kusaza lya Buddo noliza nyiro mpira nolitusa kufaino mumwaka gwa 2019 noza nyire saza lya Busiro nolitusa kufaino atera wemba sera bidde olabika oli mwana muzale we Buddo. Mr. Mutumba Adadi esaza lya Busiro liri ku final ne saza lya Buddo liri ku final gwa atendeka Busiro oli mwana muzale oli mwana nzale ye Buddo Buddo wajizanyirako agwo subira ku ki era saza kiryo yagaliza Fine, Mark, good new silo, Masaza Gonana Linga or Yoko service, Yacha, Samba, Nipaka, Zavin. We never come back to Dante, Yapaka Zuan, Gulapona, Sokazuan, Gulapona, Timia Singo, Bidikumina Town, the other way over Saza Yahu, Waka Neva, Gorizari Town, Yadikumina Town. At the same time, mwaka kuno, mzizengo mtete singa uchigandi, uchigandi ya batuliza, nenga tujifa batendika kwa Goalkeepers wa Busiro. Tubatendika nga kampani, mbesoka kampani, mbimkozi wa mbesoka kampani. Iranga, ye first final ya mbeso sengo mtete si, atenga nginda kuva singe team mwenarimu. 2018, nakuatila Buddo, nenjitusa ku finals single wefalu zinga single mpenati ya kubi ya tuwa lechiko pecho saza liye kusio nilingu layo bili kumina mwinda nesa ina inga mwusio na yo nenjitua ala ku finals ku semi finals ajitua kuwa kubu saza mwina liyumba so chibuzo chobu nga tutayo chibuzo chobu zizanti ani kwenja gariza President nange usanga nane chikubuziza oyi kutusala na ne busirongo layo yampa contract Buddo jenzarwa ila nali sazandi wagira kuba yesaza mu Masaza ga kubanda ye timu jimpa gira se na ira ki nsonga lwaki kubuzize ekibuze ekyo Buddo oji wagira jozarwa eno inayo omulimu ogukubezaawo kati awe twagala awo wenyini wenyini okusala mu story obumpi sebe era nandi yagaliza ekyenkola sebe nandi yagaliza saza gyenkola naye nze kyensuubirira era kyensaba ku lunaku olwo kuba zonna ttiimu nandi kugambye zonna zange Buddo jenzaalwa Busiro nkolayo baliddeyo gye malidde amasaza ni batuka ni banesi ya na ya kampani ya kujiba choo mwimu ila jietu wako ya kubana Busiro management ya Busiro tubeba za kukubanga mwatu esiga ni mtu wako ni kukubanga kujifa watu ni kujiba Goalkeeping department so mkama wange ni cha sinzo kuperforming uro ni season 2022 Awe nyini mkulu Mr. Mutumba unjagalo kubulize kibuzo kinene
Tulabye abazanyi abasinga nga baagala okuba ku Super League n'eggwe kino tewakikoze ate ku myaka emito n'ovaayo n'ekigendererwa ekirungi eky'okutendeka ba goalkeeper. Buvumu ki era ki ekyakusikiriza otandikawo kino ku myaka emito nga bangi be tulabye nga tebasobola kuvaayo okukola kintu nga kino? Awesiwa presenta ni yanza ni mistakes kibuzo kirungi nyo ofumu genagujja nakuba toshe mabega yali miaka 5 nga kya saba tournament tournament eno soko kwebaza aba Buganda batira tournament eno tournament eno tuyambye ko ku exposing ebitone byaffe okubanga batulaze ma TV agenja olo radios. So abantu batutegedde nnyo mu tournament eno era basambi bangi nnyo byefulumiza basambi bangi byefulumiza bali ku national team Super League teams jo bonna basambi bavudde mu Masaza. So tournament eno sigyevuma nganze munafunire ki oluvannyuma lw'okubanga erinnya lyange lyali soundinga nnyo Mutumba kugali twafuna ekirowoozo. Nyinza okugamba si nze yakifuna wabula Mungu yampa yatuwa ekirowoozo ekyo ekitandika kampani ya soka training about sort of training about keeper boka. Yeah, training session is a fair to training abasambi b'omu maaso kabeere baana osobola babookinga training session gyetuba training mukategeeza ez'enjawulo osobola okujja ng'oli defender kampani ekuwa training session oli midfielder n'emizannyo emirala kuba mu mwinza okuloza tuli mupiira gokka negina emizannyo emirala nga basketball ba netballers bwoyagala fitness training osobola okubookinga mu emesoka kampani ye byonna tulina ba trainers bayikwasaganya. Kakati Mr. Mutumba nga tumaliriza bubaka ki bw'osindikya eri bannabyamizannyo abato naddala abali mu tournament eno ey'Amasaza era n'abagala okugoberera oba okufuna wawe basobola okusanga? Owekitiibwa nga sinawo kugenda ku kibuuzo ekyo nga nyongerezaako katono ku kibuuzo kyosindikaekiririra kino kyonbuuziza kyenafunira ekirowoozo nakuba nga bwe mbaddeka nti nakuba tooki nga tulabye abasambi bangi abasikumanyi abasambi be Uganda kansoni abasambi be Uganda kuba mu mpanga eje mu nsambi tutya nnyo retirement abasambi batya okuwummula nti omugamba nti no yes nti ogenda kuwummula sawa kuba ffe we tuba tusaba omupiira tetunulayo okukola kintu kirala kyonna nti yes omupiira olaba nti owesente ozifuna ozifuna kiringa ffe batuwerako nnyo ekisampo nti omusambi w'omupiira alinga muvubi omuvubi yajja n'akwata eryato n'agatima n'agenda n'asuula n'akwata n'ajja mu sente n'azya n'agamba nti ajja kuddayo kasuba akatimba kati esimu apulayi sinnaffe abasambi b'omupiira sente mwezi mupiira tuzifuna n'ojja n'ozikwata n'ogamba n'ozirya n'ozikozesa nga bumanyi abasambi b'omupiira tutambulira mu celebrity life twagala ebintu eby'ebbeeyi twagala ebirungi so notabeerako initiative yonna gy'okola ntino n'okuba tooki n'ogamba wemba mmaliriza omupiira kiki ekigenda okuddako omupiira guno naagusamba paka ku myaka 5 myaka 4 naye after all nti naba ntusiza myaka 4 naba nkyasamba omupiira kati mukama wange we nafuna ekirowoozo nga nkyasi nagamba sigenda kumala kulinda kukaddiwa kuba ndabyeko nnyo ekizampu z'abanaffe abagusambyeko balaba baleeta kumaliriyo mativi bibasaba obuyambi nti omusambi gundi yasambira mu kirabu gundi ne gundi yali w'amaanyi era nawe erinnya oliwuliya oba onoonyereza yali w'amaanyi naye nga bamusondera bamuleetera enkota y'ettooke neleeta etre y'amagi ne baleeta kamera ne bamukuba ebifaananyi ebigambo nye musajja yali ow'amaanyi ye asambire ku makirabu ag'amaanyi gakuwaita wonna bagenda bakola ki bakkiriza kukiriza so nze namanya tayimu ejatuuka mbeere nga Adadi sikyasobola samba mupiira. That's why mu myaka emito mwe twatandikira kampani eno era kampani eno ewadde bannange emirimu nawe senta mwoli era kino ky'oli mu kukola mu media sector era nagwo mulimu wafuna omulimu mu kampani so n'abalala byomuze mulaba ndati samala kulinda mukama wange kukaddiwa ate kampani ze progressinga.
tuli mu Masaza, tuli masomero nga Buddo SS, ya kampani ya MS Soccer Training, ya training ba goalkeepers, ba Buddo SS, Uganda Matters. So, tugenda sebo tugaziwa kuspidi ya chike cha wako. Wewe ntuwe tukola, pia nyo wano Uganda, atenga vya kapira musio na. So, kunganzira kuchibuzo chobuza, mbani kusabu uchinziri ya mpo. Mbubaka chi, buwa banabi ya mizanyo, abakyali abato nadala bali mu mpaka zinene za bene obagayita Masaza kuba abasinga empaka zino kitufu zimu sente naye abasinga bamaliriza ozizanya nkati balina kye bazikozeemu ekitali kugwe kuba gwe olagawo omukulu logoleseewo kati tusabwa obubaka bw'obawa wamu n'abagadde okusanga bakufunye batya Nyanze. Obako kwenangu wade abasambi, abachari mpaka zino. Bazikoze se. Echintu echirimo media, echintu echirimo kamera, echintu echirimo TV, echirimo radio. Wandibade osobola okoze se omukisobu. Okwe blanding anga kwa omusambi. Okuba akala angu. Ina message yosi indi kila abalala. Nda tintuwe mbanti ndi musazali yavu siro. Wandi musazali yavu. Tidiri kufaino, ufunye chance ya kuba faino. So, noma kukunja chigenda kubela tisebo kumeo kufaino. So, wubo ufunye chance ya tinsaini ize mbudu kute milioni tani ya zipa. Kambele huko nde chenji ya sente zino sigenda kukula iPhone. Gawa kukani chaba sambi fitu wakala nyugula mbubu kwenja lafu. Musio na ba celebrity. Bagala tuwakala nyugula mbubu li ize kukula kukula kona ya bay, showbiz, tuwela gachi. Na ye, mulimu abagezi, abaku te senti, Masaza mwebali abasambi banji, abafu nye senti, na ulidanti, zimbe winyu baza wapangisa, uli aguze boda, asamba nga wapati. Wajisila wow. Chumezi, nze waka wimpa abasambi banabacha asambanti. Tokenda kusamba mkila kumala miaka, nanga wimuga ni presenter. Tiso ulo kujano ufuna inja, ino umenye kuku. Fomu jiwaliko, wawaliko percentage ya chenda. Gomenye suku, nwa wakuzemi ni wakujanja wa sijiwe sukulu wakujaku. So, tukoziso mkisa kumunga tucha samba. Tuhiye, senti za wabaku wade. Guys, tuzebeda kuna uwozi teka. Chitwe uwozi tade, uwoze mudala, uwa chapati, uwo ina business. Joji tade mge sukulu wakuza, etango, unako uwo mutwalo. Zendoza, tujia kuwanga, tuvude mbira ya basami bali ya abedida, agasa, mpira, ya tuda mkusabiliza. Fe MS Soccer Company, tuguza wawo minuzo tusanga, tuliku mkutu kama wangi jenja ule nisinga. Kwa YouTube, uteka MA Goalkeeper and Soccer Training, uja kusogolo kuwanga, usogolo tufuno, kulaba training sessions, videos, bulishimuche kukwasa ganya, TikTok, jietuli, mkutu jona tujietulonde. So take them in a goalkeeper and soccer training. Instagram, take them Mutumba Adadi, which of course we love to love. Content to offer in Abagalo to Kubilako, so we will know Skiza, Mdeo, in Namba Yazafe. Can I love? Amina Nianza. WhatsApp, 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7